Omukolo gw'okujaguza nga bwe guweze omwaka gumu bw'ekigo kya St. Mary's Centenary Catholic Parish Kireka kitandikibwawo gutandise na kuwa kisulo ky'abafaaza mukisa ekigenda okumalawo obukadde lusanvu nga kino kikoleddwa omutambizi omukulu Ssaabasumba wa Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Wanakulia ekigo kino Father Frederick Nkwanga amutegezezza ekisulo kino nga bwe kinaabeera. Olumaliriza Ssaabasumba akulembeddemu okusinza ng'ayambibwako bakabona abalala nga gwetabiddwako abantu bangi. Ssaabasumba babadde ayigiriza ategeeza abakristu nti Katonda abaagala olw'ebyo by'abakoledde era basaanidde okunyweza ebiragaano by'okubatizibwa. Tujjumbira nnyo okubatiza kyonyera tugende maaso naye tukyali banafu mu sakalamentu eryaki erya matrimoni. Abatanneetereza tufube okulaba nti twetereza. Ssaabasumba yeewuunyizza engeri okwanjula gye kukolebwamu ebiro bino n'ennyamira olw'engeri gye kwafuuka okw'ebbeeyi. Edda okwanjula kintu kyabanga kyakyama naye kaakati sente ezigenda mu ebyo byonna mpitirivu. Era lumu nagambise nga tukyakiyiga lwaki abantu bagattira gye babanjulira embaga n'eggwira eddala ekikojokuddamu. Abantu ab'enjawulo basonze obukadde 36 n'ekitundu okuzimba ekisulo ky'abafaaza nga beetaaga obukadde 7 era ne batonera Ssaabasumba ebirabo. Okakanso okene okubeebaza ba Bukedde ate mba basuubize nti abantu bonna Abanyayuganda babaagala nnyo. Akulira ekitongole kya Uganda National Sewage Corporation Engineer Dr. Silver Mugisha nga yabadde omugenyi omukulu awaddeyo obukadde 5 ku lw'ekitongole era n'agumya abantu abakozesa amazzi nti galina buzibu bwonna okuggyako bwe gatuuka mu konteyina ze bakozesa nga gigakyafuwalira. Naye gaffe bwe gatuuka wali ka public start post gaba nga gali clean era tukatestinga ekigonde kino ekyazze ye Joseph Musoka yebazizza bonna ababadduukiridde n'ategeeza nti beeyongera okuwaayo kubanga beetaaga obukadde 7 eza Uganda era nga tusuubira nti Katonda nga atukwatiddeko omulimu gujja tambula bulungi. Muziro engalo banaffe Ssaabasumba amaze okusala cake. Ye omusumba w'essaza lye Lugazi Bishop Christopher Kakooza avumiridde ebikolwa eby'obukambwe ebikolebwa ku bakristu omuli okubasala obulago ng'embuzi n'asaba omukama okubaako ky'akola okusobola okubataasa. Omusumba Kakooza okwogera bino asinzidde ku ssomero lya St. Joseph Namagunga bwe babadde bakuza olunaku olw'omujulizi ow'essomero eryo. Singa buli muntu yenna abeera n'essanyu n'ekisa n'obuntu bulamu mutima gwe kitegeeza ensi yonna ejja kuba bulungi. Omukulu w'essomero eryo Nasaza Rita agambye nti bagezaako okulaba nga basa empisa mu baana b'essomero eryo okusobola okufaananira ddala n'omujulizi waabwe yali omwesigwa. The exemplary discipline of the students and staff, teamwork, focus, determination, God's grace and the intercession of St. Joseph, whose patron saint we celebrate today. Zero! Mukasa Kivumbi ne Sisse Birungi bwe bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.